Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abuluganda mjue bariko, amanya ne dobozi na zimdokita ngeira bulijo. Nja kweba za abantu mwena. Bafolo waba zilu muzili mdawa. Ngeno zilu muzili mdawa yetamza kutubaza Sheikh Kasim. Mweba linyo, bafolo wazi bafe, bavyu wazi, banayi tusaba Allah abamarire. Na abalwadda abalwadda wataso abalwaddo ya Rabbi. Ankanu kalowozo kangere ronja graka genere eri abazadde abazadde obadde okimanyi nti olulimi lwo lutonze eri omwana wo mufune enjogera gye mwogeramu n'abaana bammwe ekyo kyonna ky'ogamba omwana ng'onyiize omuzadde buli bw'onyiiga n'ogamba omwana ebigambo bino wammanga musiru gwe mbwa gwe kyaitwani gwe wabula gubbi gwe ebigambo ebyo bigenda kubeera ku mwana wo. Omwana yaina amagezi ojjatuuka okuba ng'omutuma ekintu nga takyakiwulira. Omwana wo agenda tuuka ekiseera nga bw'omutuma ekintu akubuuza pozi mami obadde ontumye eki. Ebigambo ebyo byogeramba omwana bijja tuukirira mu bulamu bw'omwana ng'ebyo byonna biva ku lulimiro na ngeri ki gy'oba onyiizemu ng'omugamba ebigambo ebyo. So nalisabye abazadde ne w'oba onyiiza otya togamba mwana bigambo ebyo byenjogedde wammanga awo nti ebigambo ebyo bigenda kukwata omwana wo. Otuuka okulowooza nti omwana wo waliwo amuloga naye nga wallahi lulimiro lwe lukola ekyo. Nandisabye bazadde ffenna gye tuli obadde okozesa ekintu ekyo nkiwa abamu mukirabye nako. Omwana yalina amagezi webuuza omwana nga amagezi galagawa naye ng'ebigambo byonna by'omugamba kye kimuviiriddeko ekyo. Nalisabye mukyuse mu njogera ng'oba nga munyiize nga mugogera n'abaana bammwe. Amanya n'eddoboozi nsigadde Nazimu Doctor, the dialect of Zil Muzilim Tower. Bannaye baganda bange musibe bulungi, mbagaliza olunaku olungi era nsaba Allah abamalire abawe ebyetaago byonna bye mwetaaga mu dduniya muno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar Allah.